Bannange, tugenda kutuuka gye tulaga. Ekyo nze sikiinaamu kubuusabuusa n'omulundi n'ogumu. Tugenda kutuuka gye tulaga. Nabadde erango olunaku lwajjo era ne mbagamba baganda baffe abalango, kuba bebeera batubuuza nti naye Bobi, ffe tubawagire, Karamoja bawagire, babawagire, Busoga bawagira, naye ate ewammwe kiri kitya? Munywezeeyo e Buganda, kubanga e Buganda bwe munywezaayo kiba kiwedde. Ate nga kituufu, wano e Buganda wewali omutima gwa Uganda. Nabadde amawulire ag'essanyu nti ebyobufuzi bw'e Buganda twabiteekinga dda over, ffe tutwalawo wano. Wano mu Buganda abakulembeze bonna bonna ba National Unity Platform bakojja NUP, nze agikulembera. Ekitegeeza mu byobufuzi e Buganda ani atwalawo? So obukulembeze bwa wano bwe buli, newankubadde obumu bwalimu ensolima. Ku mulundi guno omukisa gwe muyina si just kuwangula, wabula kubunyweza bunyweza, kubanga bwe buli. Eno ensonga lwaki tugezaako okufuna obukulembeze obulambulukufu, obwesimbu ku buli mutendera. Lwaki tugezaako kikola ekyo nakyo kankibanyonyole. Tugezaako okufuna obukulembeze obulambulukufu ku buli mutendera kubanga yeffe tuddako. Kojja kyayogedde tekyogedde mu nsobi. Basebo ne banyabo, era mmwe abatanafuuka mikwano gyange, mufuke mangu mikwano gyange nga sinalayira. Gwe batanakubako kafaananyi nange, yanguwa kojja okulaga ku mulyango gwa State House. Era namwe bwe bakute ku buvidiyo mubutereke, mugambe kale wano yali abitugamba nga asaaga. Bannange, nyina essanyu okubategeeza nti tetukyalinda kuwangula, okuwangula twawangula dda. Ate abantu tebatulondesa kinyumu, batulonda kubanga bakitegeera nti wano tetwetaaga nakuba campaign. Ne bwe bankya ne basaawo okulonda, Museveni amanyi abantu kye bajja okulonda. Eyo nsonga lwaki baagala okugyawo akalulu, babize mu parliament, balonderenga mu parliament bantu 500 abafunira akasente ne balo, kuba amanyi bannayuganda kye balowooza. Ekyo tetukyakirinamu kubuusabuusa kwonna, gyeffe tuddako. Naye tuddako tutya? Tuddako tutya? Nali njogera ne musajja mukulu omu, n'aŋŋamba nti yena musanyufu nti baatuba ku mulundi guli, nti oba oli awo singa twalayira nga twetooloddwa nsolima, mwandibadde temukaba nti omwana waffe bamubba, mwandibadde mukaba nti omwana waffe bamukola ki, bamutta. Kaakati Allah takola nsobi, ayinza okulwisa n'olowooza akoze bubi nnyo, kumba akutegekera ekisingawo. Baganda bange, kyetulina okukola butagwamu maanyi, butalekeraawo kugenda bugenzi mu maaso. Lwaki nkigamba nnyo abantu ti buli kimu kiri ku side yaffe? Amateeka gali ku side yaffe, abantu bali ku side yaffe, Katonda ali ku side yaffe, kuba tabeerangako ku side ya buli azaamaanya. Naye ate okusingira ddala emyaka giri ku side yaffe. Gwe ntunuulira, ekyo kitegeeza ki? Kitegeeza number one, mumakinge sure temufa. Number two, mumakinge sure temuva ku mulamwa. Buli lunaku making sure ekigere kimu okiteeka mu maaso ga kinne waakyo, okissa mu maaso ga kinne waakyo, nga tutambula tugenda mu maaso. Kiyinza obutabeera leero, kiyinza obutabeera mu nnaku ntono zijja, kiyinza obutabeera myezi gijja, kiyinza n'obutabeera mwaka gujja, naye nga laazima yeffe tuddako. Oba Museveni akedde ku makya ne babagamba teyazuukuse, fe tuba tukola ki? Oba beewambye bwewambi, era ffe tuba tukola ki? Oba twekumyemu ogutaaka ne tumutwala emisinde, era ffe tuba tukola ki? Kubanga mu mateeka gaffe abantu bwe basalawo bakuba kalulu, ate abantu bali ku saidi yaffe. So nze kyenjagala okubasaba baganda bange, naddala mu ab'e Masaka, nga nsinzidde wano n'okuweereza mesegi yonna yonna, mwe mwetegeke. Abaffe, Kyagulanyi wakwatira enkata gw'osangibwawa? Akaseera ako kagenda kusangawa? Kagenda kusanga ng'otamidde, ng'oli mu bbaala, ng'oli ku betingi, oba kagenda kusanga nga naawe wooli banno obakumyekumye nga musobola okugenda maaso? Yensonga lwaki tugezaako okufuna obukulembeze ku buli levo nga busaanidde, kuba nze mbabuulirirawo olukwata enkasi tutandikirawo kubbulula Uganda. Era mu abakulembeze abaagala obakulembeze, mbu oyagala bwagazi kifo, ffe twagala abakozi, tugenda kukola. Ojja kulowooza nti ogenda kukwata kifo kwegaggawaza, ate oba tubagoba tetunabakwata nkata. Bwe tunakwata enkata ne mukola ebyo, tujja obasiba. Bakoze ebikolobero bingi ku bantu baffe. Tulina okukyusa ensi eno ne tubeera ng'abaana abazaliddwa mu nsi eno, ng'abaagala ensi eno, nga bakitaffe ne bajjajjaffe ne baganda baffe bwe balinamu essuubi. Ebyo tugenda bikola. Njagala obasaba mubeere nga mweteekateeka mu biri mbeera yonna. Teri agenda kuleeta nkyukakyuka, ffe tugenda ogireeta. Saawa zino tukyali mu bya mirembe, tetunaba kwogerako ku byakwata mundu oba kuyiwa musaayi, era ebyo temusooka bigendamu. Tukyali ku bya mirembe, so nabo bagira batukwata bulungi, kuba nebiri tukola ki, tubisobola. Njagala okubagulu baganda bange mwenna, anyongera bazzaamu maanyi nti tugenda kuwangula, tugenda kutuuka gye twagala okutuuka, tugenda kukyusa ensi yaffe, tugenda kukyusa ono Matanga, tugenda kukyusa Masaka, tugenda kukyusa Buddu, tugenda kukyusa Buganda, tugenda kukyusa Uganda, tugenda na kukyusa ekifaananyi kya Uganda ku mu nsi yonna. Obwavu tugenda bugoba, obubbi tugenda bugoba, obulyake tugenda bugoba, okunyigiriza abasiraamu tugenda kugoba, okunyigiriza abakyala tugenda kugoba, okunyigiriza abaganda tugenda kugoba. Mugenda kulaba Uganda nga buli muntu yonna, oba oli wa ddiini ki, oba oli wa ggwanga ki, nga buli omu yenkana ne munne, nga buli omu yeyagalira mu nsi ye. Banange, mwebale nnyo, mwebalire ddala kujja waffe, mwebalire ddala kujja kwetaba mu dduwa ya jjajja eno. Njagala okwebaza baganda baffe ba foot soldier, mwebale nnyo bannange, mwebalire ddala kutwagala. Eno yewaffe, tuli bantu ba bulijjo. Gwe bw'oba obadde eyo ng'otya, ng'olowooza Kyagulanyi ava buvi mu ggulu n'agwa, aa bankuzanga ggwe wano we nakulira. Muddeemu essuubi. Buli kimu, buli kabonero akaliwo katulaga ssuubi. Babadde babatiisatiisa, nekino kankyogereko, okumala ebbanga ddene baganda baffe bangi bawambiddwa. Ssaawa zino waliwo abamaze emyaka egisukka 40 mu kkomera nga babalanga kwambala nga abo abantu. Kyasanyu nnyo nti ne kkooti ensukkulumu yagobye ebyo ebyekisirusiru, era muli baddemu okwambala bereti zammwe ne muvimba. Muli baddembe okwambala ngaabo ne munyuma ne muvimba, era muyige entambula ey'akabi, kuba bwe tubamu ebyo tudda mu madowadowa. Ye lwaki sikumaawo? Export TV to the world.